Akachiko k'ebyobutebenkevu aka National Security Committee katadde abakulira ebitongole by'ebyokwerinda ku nninga bannyonnyole ekireetedde ebikolwa eby'abantu abasuula emisanvu mu nguudo ne babba abatambulira mu mmotoka mu budde obw'ekiro okweyongera ng'ate obumenyi bw'amateeka buno bukolebwa abamu ku bambadde ebyambalo ebiringa ebya poliisi n'amagye. Kino kizzeewo oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okwemulugunya ku bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka ebyeyongedde nga waliwo ebibinja by'abantu ebiteeka ebiggwa mu nguudo naddala mu budde obw'ekiro nga bano abantu ababirimu balina emmundu ne batandika okunyaga abasaabaze ng'ebikolwa bino bibadde nnyo mu bitundu by'emukono e Kasangati, Ekyengera, Ebujuuko ku luguudo lwa Northern Bypass nga n'ejjuuzi byali mu bitundu eby'ematugga. Minisito w'ensonga ez'omundera nnyini ntebe w'akakiiko ka National Security Committee, Major General Kahinda Otafiire agambye nti abatemu abatta abantu ate nga bambadde ebyambalo ebyefaananyirizaako ebyamagye ne poliisi bateekeddwa buteekwa okukwatibwa kubanga basiiga Uganda eno ekifaananyi ekikyamu. Otafiire agamba nti nga abali mu byokwerinda beewuunya ekireetedde ebikolwa bino okweyongera ng'ate gavumenti yateeka ensimbi nnyingi mu nteekateeka ez'okutangira obumenyi bw'amateeka omwali n'okuteeka kamera ku nguudo mu bitundu bya Uganda ebitali bimu. Jeno Otafiire agambye nti bakyanoonyereza bongera okutegeerera ddala obanga bino ebikolwa bya buyeekera oba bya butujju obanga bunyazi obwa bulijjo. Tugambye ntongo ebyokwerinda babuulirize bagezeeko babuulirize ebintu ezo bigenda bitya ebyambalo bivaawa ababikozesa bavaawa bantu ba kika ki twagala tumanye oba baserikale abakyali mu saavisi oba abawuumula oba waliwo ayina engeri gyayisamu ebintu ebyo ne batuuka kukola obulabe. Siyinza kukkiriza siyinza kugaana kubanga bwe mbanga sinafuna amawulire amatuufu tewali kyesobola okwogera. Siza kama tibyakyekera kubanga sirina mawulire amatuufu sirina conclusion omuyekera teko kuvaayo n'alangira n'agamba zetandise okuyekerwa kubanga n'ensonga yange eno Otafiire mu ngeri y'emu agambye nti tebannazuula kituufu ekyassizza abadde akulira abakozi ebbuuko Charles Robert Ogwanga eyakubiddwa amasasi abantu abatannategeerekeka mu bitundu eby'ematugga era ne bakuma n'omuliro ku mmotoka gye yabadde atambuliramu nti kubanga ebigambo ebyetooloolera ku nfa ye bakyawulira bingi ddala. Engeri ya kawabukwa gyatiddwamu n'akafuna lupoota engeri gye bamutulimbula toyinza kumanya oba baali batujju oba baali batemu oba waaliwo abantu abaali bamugoberera kubanga bagamba batugamba mbu ayina y'abantu yali takkirizagana nabo takkanya nabo bayinza kubanga baabo bayinza kubanga babenyi b'amateeka batemutemu wetubanga tibafuna nanka conclusive evidence siyinza kugamba nti kino kubanga waliwo nanka ebintu bingi ebimukwatako. Gavumenti ya Uganda ewandiikidde ekitebe kya Uganda mu Buyindi okulondoola bannayuganda abayinza okubanga bakonkomalidde mu nsi eya Sri Lanka ewali obwegugungo obwaviiriddeko bannansi baayo okuyingira amaka ga pulezidenti nga beemulugunya ku ngeri gavumenti yaabwe gyekuttemu ensonga z'ebyenfuna eby'ensi eyo ne bawamba amaka gano ag'obwa pulezidenti wamu n'amaka ga saabaminisita era n'ennyumba endala ya saabaminisita ne bagiteekera omuliro. Minisita omubezi ow'ensonga ez'ebweru enrokero lyemu agambye nti gavumenti ya Uganda etandise okunoonyereza ku mbeera y'abannayuganda abawangaalira e Sri Lanka okulaba obanga beetaaga okuggibwayo n'oba okuyambibwa mu ngeri endala yonna. Okero liyemu agambye nti bamaze okuwandiikira ekitebe kya Uganda mu Buyindi kikole okunoonyereza okuzuulira ddala bannayuganda abali e Sri Lanka okusobola kwe balimu basobole okuyambibwa nga bukyali. So far, there is no Ugandan who has expressed the wish to be evacuated from Sri Lanka or the wish to be returned back home. There is no Ugandan who has expressed such position yet. But if there is any Ugandan who is stranded in Sri Lanka and who wish to be evacuated and assisted to leave Sri Lanka, definitely the High Commission in New Delhi will consider how best to do that.
enteekateeka ez'okuddamu okulonda mu gavumenti ez'ebitundu okujjuza ebifo ebyasigala nga bikalu oluvannyuma lw'ababirimu okufa zitandika olwaleero mu disitulikiti 26 okwetooloola Uganda okujjawo embeera ey'ezivaamu omukulu zangaala. Ebifa 56 by'ebigenda okujjuzibwa okuli ebyabannyini ntebe ku mitendera egy'enjawulo ne bakkansala era nabo ku mitendera egy'enjawulo. Paulo Bukenya Sekamwa w'akakiiko ak'ebyokulonda agamba nti enteekateeka eno etandika n'okutimba enkalala ez'abalonzi mu bitundu 56 ebirimu abakulembeze abaafa n'abalala abaalekuliranga okutimba enkalala z'abalonzi zino kutandisa olwaleero nga kujja kukomekkerezebwa nga 2 omwezi guno anti bulijjo k'onooweeka tokalinda kusaaba ttaka. Okulonda kuno kwa kubaawo ng'ennaku z'omwezi 17 omwezi ogw'omunaana eri bakkansala abakiikirira abavubuka abakadde wamu n'abaliko obulemu ate okulonda kw'abannyini ntebe ne bakkansala abalala ku mitendera egy'enjawulo kubeewo nga 18 ogw'omunaana mu bifo ebyasigala nga bikalu. Tujja kuba tukola omulimu guno ku bifo ebirondebwamu buli lunaku okutandika 2:00 paka 12:00 ez'olweggulo mu bitundu ebyo wagenda okubeera okulonda okujjuza ebifo ebya bakansalas ni machia person kuloko government hivya alangirirwa hivya betutegekede omulimu guno nga chigina chokuti menkazi na ukwekaka santi abalonzi baka kasa hivya kuata konti dara bitufu biyabili kuregister zetu weno kosa mkusonsulamu ilanga register jemi jetujo koze saa kulonda bakansalas ababa ntawali kubile muo baba chikiru wabenja ulo special interest groups. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Cortez Mouth Freshener. Ha, nzijukira mutabani wange bannenga bamuyeya nnyo olw'okuwunya akamwa naye ne bandagirira eddagala eriyinza okumuvumula ye Cortez Mouth Freshener. Bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyiramu Cortez Mouth Freshener kawunye bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era kakasibwa National Drug Authority. Cortez Mouth Freshener. Nga bali wamu ne Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye mpazo nezifuna obuwoomi obusukulumu sako Sahara Tangawizi Tea amajani agawachaiwe dekende na ye nafuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri maduka gonna. Omuntu yenna alina eddembe okwekubira enduulu mu kkooti okuwawaabira minisita aladdisa oba poliisi singa bafulumya ebiragiro eby'okumenya ennyumba oba ekizimba awatali kiragiro kya kkooti nga munnamateeka Abdallah Kiwanuka bw'annyonnyola. Kimenya mateeka RDC oba minisita oba owa poliisi okuragira ennyumba y'omuntu okumenyebwa oba okuziikuula amalaalo oba okusenza omuntu ku ttaka ly'omuntu nga tewali kiragiro kya kkooti era kekamutanda n'alagira ennyumba y'omuntu n'emenyebwa oba n'asenza abantu ku ttaka ly'omuntu oba ne yeekobaana mu kikolwa kyonna ekireetera ennyumba y'omuntu okumenyebwa nga tewali kiragiro kya kkooti oba mu butongole ekiva ku muntu oyo ayina okusayininga ekiwandiiko ekyo omuntu oyo kabere RDC oba minisita oba mupoliisi yenna asobola okuvunaanibwa mu kkooti n'atanga nga kkooti bw'esobola okusalawo okusinziira ku muntu oyo bw'abeera afiirizibbwa oba n'avunaanibwa n'omusango ogw'okusaalimbira mu kifo ekikyali kikye. Akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu kasanyukidde ensala ya kkooti ejulirwamu eyagaanye okuddamu okuwulira emisango egy'abantu abaleetebwa mu kkooti nga basoose okutulugunyizibwa nga kkooti eno yasaze ng'egamba nti ekyo kibeera kimenya mateeka. Abalamuzi ba kkooti ejulirwamu nga bakulembeddwamu omulamuzi Frederick Egonda Ntende basaze ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde nti omuntu yenna aleetebwa mu kkooti nga atulugunyiziddwa nga n'obukakafu weebuli omusango ogwo kkooti teyina yadde okumala ebiseera erina kugugoba bugobi kubanga abange yasingisibwa dde omusango n'aweebwa n'ekibonerezo ekyo eky'okumutulugunya. Akulira akakiiko ak'eddembe ly'obuntu aka Human Rights Commission Mariam Wagadi agamba nti ekyakoleddwa kkooti ejulirwamu kyakwongera okuyamba eddembe ly'obuntu okuweebwa ekitiibwa n'okubukaala mu Uganda. Agambye nti n'ebitongole bya gavumenti nga poliisi n'ebirala bisaanidde biwe ekiragiro kino ekitiibwa. Wembanga kati nze yasobezebwako oba nze yakubwa oba gwe babira ebyange ne ntwala ensonga zange ku poliisi kati poliisi omuwawaabira ne bamwejereza kati nze original complainant oba victim mba nfunira wa? Nze ngamba nti eteeka litaase abantu obutatulugunyizibwa naye ate
n'obwenkanya obwavu abayikirizibwa mu nsi nabwo butunulwemu. Tulina n'amateeka ag'ebweru ge twasaako emikono nga ng'eggwanga, ago gonna gatangira munansi. Munnamateekera ssenkulu w'ekitongole ekirwanirira eddembe ly'obuntu Foundation of Human Rights Initiative, Dr. Livingstone Ssewanyana, asanyukidde ekikoleddwa kkooti, kyokka n'asaba amateeka gano okussibwa mu nkola, naddala ebitongole by'ebyokwerinda ebituuka n'okukwata abantu ng'ate kkooti ebadde batadde. Ekyo kituufu kubanga etteeka lyayisibwa ery'2019 erikwata ku ddembe ly'obuntu nga liragira kkooti yonna oba omulamuzi yenna bw'anaaleetebwa ng'omusibe nga bamutulugunyiza omuneematiranga oluvannyuma gunaagendanga maaso naye nga bamaze kuyingira mu nsonga ezikwata kunyigirizibwa oba okutulugunyizibwa. N'olwekyo kkooti enkulu oba ejulirwamu bw'ebanga yayisiza ekiragiro ekyo ekiyisiza okusinziira ku tteeka eryo. Aliko omulamuzi wa kkooti enkulu Profesa George Wilson Kanyeyamba agamba nti abatulugunya abantu ate ne batwalibwa mu kkooti basaanidde baweebwe ebiragiro ebikakali okwongera okuwa eddembe ly'obuntu ekitiibwa. Tulu abanga bamutuusa linje bamuleeta mu kkooti ekkeetwa eteekwa kusalawo bamutuusiringa n'emuwa compensation. Ekyo kituufu. Ate ye munnamawulire ku kitebe ky'NRM Rogers Mulindwa agambye nti ng'ekibiina ekiri mu buyinza nabo nti tebawagira abantu batyoboola ddembe ly'abasibe era kino bakiwakanyiza ddala. Okusookera ddala ffe nga NRM tetukkirizaganya na nkola ya kutulugunya abantu, ekyo tetukikkiriza. Era ky'obulaba abantu ababikola babikola nga bassekinnoomu, ne bw'abeera mu gavumenti, ne bw'abeera mu sirikale, ne bw'aba mu poliisi, n'oba wa prison, n'oba muntu wa bulijjo bw'atulugunya munne akikola nga ye, naye tewaliwo gamba nti government yasazeewo tulugunya abantu. Era abantu abo bavunaanibwe nga bokka na bokka. N'ekyo kkooti bw'eba esazeewo n'egamba nti bw'obaawo obujulizi obw'enkukunala nti gundi yatulugunya gundi nga n'obujulizi obumulumika oyo yennyini yatulugunya weebuli, then nzikaanya nabo. Mukatundu kaffe, nze nga bwe ndaba, tukuleetera abantu abagundiivu nga baddamu ebibuuzo ku nsonga ezisingwa bannayuganda. Ababadde beesunga okwesimbawo ku tikiti y'NRM okukiikirira Uganda mu paalamenti ey'omukago ogw'obuvanjuba bwa Afrika yara bakomye ku munaabo olukiiko olw'okuntikko mu NRM bwe lwasazeewo nti ababaddeyo bonna basigaze kaadi mu kuvuganya okujja ababadde babavuganya nti babuveeyo bukumbu enkuyege kujji. Bangi kuba abadde baagala ekifo ky'obubaka basigadde batolotooma ne batiisatiisa n'okugenda mu kkooti ez'amateeka nga bagamba nti w'osuulenga bw'olutalo we lukoma. Mu katundu kaffe kanaka nze nga bwe ndaba tukuleetedde akulira ebyokulonda mu NRM Dr. Frederick Tango Odoyi ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa Yozefu Lukyamuzi ku nsonga eno mwasinzidde n'okutegeeza nti bo basazeewo nga NRM nti era bajja kuwagira owa Democratic Party wamu n'owa UPC kwaba banaabaleeteddwa oludda oluvuganya gavumenti. Twasazeewo nga seeke bali bakozeyo raundi emu oba taamu emu tubaweeyo taamu ey'okubiri bamalirize tulioke tugende butere mu election. Wacha ati mwasoka ne muyita abaagala okwesimbawo nti balete bidiza. Teri taabu ate twabayise tebasasulide wano sente tebasasulide wate nusi kumi lwakuba nze nga electoral commission chairman bali simanyi kiseeki eyinza okusalawo tibali babinza ate nga tayine badde ekipa ekenderedde nze nkoze bulungi lwakuba bayise. Kuba bayita ng'omuntu nga electoral commission bayise balize bakerewe bakoleyo expression of interest soke tulabe kati seeki mu buyinza waabwe basazeewo nti bali bafunyeyo tambu y'okubira. Banona abadde baagala okwesimbawo wabalabi baagambye bagenda batwala mu kkooti ate banaakola ki mu kkooti nti mubaggyeko eddembe lyabwe omukisa gwabwe nabwo okufuna tiketi bajja kufiirwa sente za bwereere bagende mu kkooti tulabe naye bakiriziganye ne seeki katugenda mukoti kugenda mukoti kukola hiyo anti kakati tujabasinkana tulabe mugenda basinkana hiyo mukoti nenda si mukoti tujabasinkana tubabulire ti teri njawulo kugenda mukoti ngononya mushi singa mwasoka basinkana nga temuna langiri yecho ne musoka mukanya ate twawakanye munangali mukoti bodo babade mukoti ni anti Dr. Tange ebintu byo bimanyi oli abadde yabazedde omusala gwa iyala bade bayaga kufuna musala oba kukola byombi era ebyo omusala bibamu
they were speculation. Aha, waliwo n'ensonga y'okubeera nti omugenzi Kasamba bwe yafa mu aweereza buweereza mukulu Kakooza. Nedda mukulu Kakooza badde amaliriza sitaamu ya Nanga. Ya Kasamba. Ya Kasamba, naye ate Kasamba badde mu wa Central Region. Badde twagala omuntu wa Central. Yes. Amalirize sitaamu ya Nanga. Babade mu babiri ne Kiwanda. Tuwa tute mu Nanga kukoka. Koka ne Londa Kakooza. N'agenda direct. N'agenda direct 6 months. Ikakati ya chibuzo ni chibira ntu watianga independent ya food deals. Nga independent ya food deals. Yee. Eyo parliament ya londa kutelo. So kakati mkulu Kakooza bana mubala anti na yae ina kumamala yuchi no ba asolo kudamu yesimba. Nenda katari aitandika na nkaniye. Echitegeza bidye daka asolo kudamu na yesimba o. Yes. Ne doctor chino chiri unclear eche vivi nebi lalaro. Echivi nebi lalaro tibako la private. Boba selectinga. Baselectinga batia? They just pick a person ni kwekenda. Katika DP. Eee. Dr. Chiranda ya agenda kukikira DP. Eee, bulichibina ate amatekate gali uniko. Gawangu kanya, they want only the three slots. Independent of mu, the other political parties bili. Eee, na yafe nga NRM, tuja supporting a DP ne UPC. Mwasazo mge na kusupporting a DP na UPC? Eee, kutere. Duwachi sinupu. Ate nupu kamuaga, nupuaga, nupu doesn't belong to iPod. Yee, yeah, at FDC. FDC, na hei, iPod. So, singaba jamu iPod, muso lubawa gira? Yee, yeah, baba jamu iPod. Yee, yeah, muka kosanga kamasu. Amawulire gebye mizanyu mu mawulire gafaga kya basafama nakutusi wako modernity amajana agalimu edekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zonna modernity your best choice. Omutendesi wa timu ya Uganda eyokubage ya Ukraine Fred Mugerwa asudde abazanyi batano nasigaza timu ya abazanyi 17 egenda okuyingira enkambi olwaleero okwongera okwetegekera empaka eza Commonwealth Games ezigenda okubeera Birmingham mu nsi ya Bungereza okuvanga 28 July okutuuka nga 8 ogw'omunaana. Timu ebadde tendekirwa ku kamucha Community Sports Center nga tesuzibwayo wabula okuva n'olwaleero enkambi egenda kujikuba Nakirebe Sports Arena era ng'esuzibwayo. Timu eno mu nkambi egenda kubeerayo n'abazanyi 16 ku 17 nga ye kapiteni wa timu eno Peace Proskovia ajja kwegatta ku timu eno ng'etuuse Bungereza. Abazanyi abasaliddwa akabatano ye Asina Kabendera owa kilabu ya Weyonje, Christine Namulumbo wa Prisons, Rose Namutebyo wa KCCA, Sako Sala Nakiyunga ne Kayengi Privas aba kilabu ya Niki. Abazanyi abagenda mu nkambi Nakirebe kuliko Mary Nuba, Sitero Yera, Shadia Nasanga, Achani Jessica, Bagala Margaret, Irene Eyalu, Joani Nampungu, Lunkuse Nola, Nakanyike Shakira Nabalala, neyenga timu eno, egenda kuongera okukendezebwako kutuuka ku bazanyi 12. Shikrainizi mumpaka za Commonwealth Games yateekebwa mu kibinja ba, ne Bungereza, New Zealand, Trinidad and Tobago, Northern Ireland ne Malawi, eranga ya kugulawo ne New Zealand, nga satu wa mwezi guno ogwo musanvu. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno neza ffe eza wano. Sabalangira ye mulangira afuga abalangira n'abambejja bonna ab'emituba nga Sabalangira Kabaka obwa Sabalangira ya bumukwasa nga abukwasa oyo gw'abalonze okumulamulira k'abalangira n'abambejja kubanga Kabaka ye Sabalangira ddala. Omulangira yenna Kabaka gw'abalonze okuba Sabalangira wa Buganda amukwasa omuggo ogw'enjawulo era omutongole oguyitibwa Segulire Nnume okutegeeza obukulu omulangira oyo bwamuwadde mu lulyo olulangira. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 11 omwezi ogw'omusanvu ogwa Kasambula omwaka ogw'2022. Mulwali bweruti mu 2010 gy'emyaka 12 egyakayita Kazigizigi yali akutte Uganda bomu bbiri zaabalukira mu kibuga ekikulu Kampala ne zitta abantu 74 n'okulumya abalala 85. Bomu emu yabalukira mu kiriire eky'emmere ekya Ethiopian Village Restaurant ye Kabalagala. Bomu endala netulikira mu kiwumulire ekya kya Dondo Rugby Club e Rukogo nga bezaakuba baali mu bifo bino nga balaba omupiira ogw'akamalirizo ogw'ekikopo ky'ensi yonna ekya World Cup wakati wa Spain ne Netherlands.
abakambwa ba Alshabaab abasinga okwelisiza enkuli mu Somalia bewaana mangu nti be baali bakubye Uganda awaluma nti nga beesasuza olwa Uganda okutwala abajaasi baye Somalia mu mukago gwa misomu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangazi aga Doomsday's Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0792-6937. Omukulembeze wa Sri Lanka President Gotabaya Rajapaksa akakasizza nti ddala kituufu asaze wale kuliro obwa President oluvannyuma lwa bannansi okulemera kukwekalakaasa nga agamba nti bulijjo bw'osika ekitajja ddiba lya nkoko mu ngalo. Abeekalakaasi ku lw'omukaaga baakyusa enkuba ng'enjogera bw'eri ne beesogga amaka ga Pulezidenti wamu n'amaka ga Ssaabaminisita ne balayira nti okugavaamu ng'abakulu bombiriri balekulidde era obutambi bubalaganga babuukirabuukira ku kitanda Pulezidenti Rajapaksa kakwasula n'okuwugira mu kidiba ky'abadde awugiramu ssaako okuzannyira amatatu mu ddiiro erya Ssaabaminisita so nga n'ennyumba eya Ssaabaminisita endala ng'omuntu nayo baagikkidde ne bagiteekera omuliro n'eteta. Sipiika wa parliament yali mwangu okutegeeza nti president akkiriza nti agenda kulekulira ku lwokusatu lwa wiiki eno kyokka abeekalakaasi ne bagamba nti kandi baakazannyo bwe batyo ne bagaana okubikkiriza nga bagamba nti baagala bawulire ku ddoboozi lye yonna gy'ali nga kaakano Ssaabaminisita nga yeraniiru Wikiremasinga naye gwe baagala alekulire agambye nti president amutumye nti ategeeze ensi nti ddala kituufu agenda kulekulira kaaviira abantu anti bulijjo akajja obunaku keemanya ejjanzi teribuuka na nzige. Bannansi ba Sri Lanka balanga President Rajapaksa ne Ssaabaminisita okudibaga ebyenfuna ebya Sri Lanka. Ebbula ly'emmere, amafuta n'eddagala ne biryoka bisaanikira ensi eno yonna ekiviiriddeko ebbeeyi yaabyo okwongera okwekanama ebitagambika. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakizudde nti tewali kiwangaaliza bantu mu nsi eno nga kuba nassuubi ng'okuba n'essuubi kyongera omubiri gw'omuntu amaanyi ne guguma ebitagambika omuntu n'akaddiwa ne batuuka n'okumuwalirira ku kaliba naye nga talina gy'agenda. Abayivu mu buta baasookera mu kwebaka ku mifaliso egy'olwanyunga awaka tewali mifaliso gya pamba. Okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku Harvard School of Public Health mu America ne batunuulira n'okulondoola abantu abasukka mu 15,000 mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Bakalimagezi bagamba nti essuubi lireetera obwongo okutereeza obulungi obubaka bwe buweereza eri omutima obugusobozesa okubeera mu mbeera ennungi ne gutakoseka olw'omuntu nnyini mutima n'alyoka agobera wala entunnunsi n'endwadde endala ezikijjanya omutima. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno omugezi Profesa Ayani Kaga agambye nti omuntu k'obeere mu mbeera embi kirungi obe n'essuubi nti enkya byakuba birungi nga kino kyongera ku buwangaazi bwo n'emyaka emirala waaki linga 10 bannaffe. Amawulire agessaawo eno tanga malirize mu bufunze. Akakiiko k'ebyobutebenkevu aka National Security Committee akakulemberwa Minisita w'ensonga ez'omunda Jeno Kahinda Otafiire katadde abakulira ebitongole by'ebyokwerinda ku nninga banyonyole ekireetedde ebikolwa eby'abantu abateeka ebiggwa mu nguudo ne basuulamu emisanvu ne babba abantu abatambulira mu mmotoka mu budde obw'ekiro okweyongera ng'ate obumenyi bw'amateeka buno bukolebwa abamu ku abo abambadde ebyambalo ebirabika ng'ebya poliisi n'amagye. Gavumenti yaku newandiikidde ekitebe kya Uganda mu Buyindi okulondoola bannayuganda abayinza okubanga bakonkomalidde Sri Lanka ewali obwegugungo obwaviiriddeko bannansi okuwamba amaka ga Pulezidenti n'amaka ga Ssaabaminisita. Akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu kasanyukidde ensala ya kkooti ejulirwamu eyalamudde nti tewali kuddamu kuwulira misango egy'abantu abaleetebwa mu kkooti nga batulugunyiziddwa ebitagambika nga kkooti eno munnamulayaayo yagambye nti abantu abafaanana bwe batyo kiba kiraga nti baabasalira dda omusango ne bagubasingisa ne babawa n'ekibonerezo eky'okubatulugunya nga baba tebalina ate kuddamu kuvunaanibwa mu kkooti. Ababadde beesunga okwesimbawo ku tikiti NRM okukiikirira Uganda mu Paalamenti ey'obuvanjuba bwa Afrika yara bakomye ku munaabo olukiiko olw'okuntikko mu NRM lwasazeewo nti ababadde bonna nga be bakiika mu Paalamenti eyo nga balina kaadi NRM be baba basigaza kaadi awatali yadde okubavuganya era nga mu ngeri y'emu akulira akakiiko k'ebyokulonda mu NRM Dr. Frederick Tanga Odoyi agambye nti kuba oludda oluvuganya gavumenti bonga aba NRM bagenda kuwagira oyo DP ne UPC be basimba.
basimbyewo bannaffe. Amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.